Amanya nedevozi nganze senga mbasaliza na byange nanti tuli wano ku love moment mu kisenge tewera bila kuteka ko mu kisenge banange yetaga omukwano wetaga ebikwatagana ku maka omusajja akutawanya omukyala akutawanya oyagala kuyiga nsikina ya maka oyagala kuyiga omukyala asina atya omusajja atambulira atya ku muti njagala nkugambe gwe omukyala gwa eyo oyagala kuyiga engeri gye bakwatamu omusajja abakyala muli mu mabaka abakasajja abakazi bangi bali mu maka tebamanyi nkwata gye balina kukwatamu kubanga omusajja tayimye omusajja tayagala tali mu mulwe tebamanyi engeri yakuzanya na mukiro ogwo n'osobola okuteeka mu muntu yensonga lwaki tubagambye love moment mu maka gwegye ekuumireko nkoona mukade ne subscribinga likinga sharinga osobola okuba ng'oyiga ebinnonnogo by'omukwano banne wetwogera ku mukwano nenjogera ekyuka nentambula ekyuka n'engoye zikyukamu olwotwaebigabo by'omukwano byenyuma tugenda kwogera ku nsonga eno singa teo ebonyabonya ku saidi bit omukyala abakyala bagenda ne bakwanibwa mu maka bagenda ne bakwanibwa omusajja n'asanga omukyala n'akukwana webakwana teewo omusajja bamusikiriza olabika bulungi obunya bulungi olabika bulungi ng'omuntu era ng'oli kalungi n'otuuka mu maka newesuulirayo gwannaggamba n'ogamba nti ekyo nze nkitadde nnakivuddeko kasita nnasiimibwa ate oba omusajja aba nsiimi itmeans agenda okunnondayo okundeeta mu nju ye aba akitegedde nti nze gwalonze wangi maama ate tekyekyakyo bwyagala nkola kwegamba ye weyakulonze wamaze ebisigadde ogenda sigala ngaokola byoyagala katireka nkubuulira ebintu guno omwaka gwe tulimu mupya tuli mu 2024 gwe mwaka ogw'okubeerawo nga omusajja bwokera ku makya n'onkwana nogamba nti banaye nkwagala eki tugende mu maaso banompasa nga bwe tugenda okuwasa munaffe omu awo mu maaso awo tugenda tuinye tulagery bagambyeko nti tugenda kwanju tuina omukyala gwe tugenda okuna kati ne bagenda ne bannoona bulungi ne basasula ewaffe buli kimu oba omaze okunnonda mu gonna n'oteeka ewaka kati oba oyagala nkola ekirala ki yensobi abakyala gyemukola teriba nsobi nawe yensobi abakyala gyemukola gwe omukyala gwatudde awo lwaki tugitumye love moment mu kisenge twagala kwabya ku bintu ebiri mu kisenge we twogera ku kisenge buli mukyala mama wange jjajja wange muganda wange mukwano gwange otegeera kye bayita ekisenge wenjogera ku kisenge kiriwa gwali otuula butuuzi kalira tukunyonyola ekisenge bankwanye bantadde mu maka omusajja asazewo antotte abakyala ne mutuleetera obuzibu buno wamala muleetya abasajja obuzibu nti omusajja akuwasizza eyali yeekolako kasige tokyakakolako eyali awunya obulungi tokyabifaako eyali ayambala ku bugoye obusikirizamunnoebyo byonna nabikolanga nga nnoonya naye katuledde mu maze ofuna mbankyankola anti yensonga lwaki agenda kuddayo agenda fa atwale aisha lwansonga ebyamusikiriza wabivuddeko anti oyo aisha era jasigalanga webali nga nze mei obadde okimanyi nti owoolubereberi alifuka oluvannyuma nedda baaba tekisoboka oyo yenjiri gwe mugenda okukyala ku mukolo tetujja mwogera linnya yemanyi okimanyi yasooka kuwanjula muto mwattunno nawulirako nti yasooka kwanjula mukyala ebyo mubeereeyo nga mubimanye nti gwe mukyala kwali eyo nze wenjogera ku love moment nkyusa enjogera nga njogera na mwami wange nze wenjogera naawe si wenjogera n'omwami wange ddoboozi liba wansi abakyala mwatika mbufunaye ate era waliyo abasajja bamoga otaba tweyatiseemuko tamanya nti oli nanti oli mukulu munna ate ye mukama wange kuki mukamawo ennaku zino banaye abawala mwenna abaliyo n'abakyala bafumu ennaku zino bintu byakwebeereramu okola nkola nkusabye sente zo zinyima ate olusanze nina ezange ninayo obwange obutanikwa okummanyirira era nange mbanja kulaba attitude
attitude yeejera genga togiraze mukamawo musajja ali makaye mukamawo woba okola mukama wange nga tuli mu buliri tugenda kwegatta aine munno mu buliri nga tugenda kwegatta nsobole kuba mukamawo nsobole mufukamize nanneegayirira mune bebe nyamba okitegeeza ayinza okwepanka nga tuli wali ebbali naye ne ntukambulire ne mufukamize obadde okimanyi okirowooza Obadde okimanyi nti nsobola omufukamiza. Enfukamiza gy'omufukamiza kisinzira omufukamiza otya. Anti nga nsaba byenti. Ono nga ayagala nga mutabani wa ayoyeza. Ayoyeza. Naye obadde okimanyi nti abasajja tebabalumira. Anti kati omusajja bw'oba tumulumizaamu talowooza nti tuli muntu. Olaba omusajja, omusajja yenna kasita akumanyiira. Olaba abasajja bayita baba bakisusa. Bw'otuuka ku by'omusaba nti bebi nsaba ku ssente oba nkole kino. Natandika nze sina ssente biki bikyo kitegeera nomugamba bebe kasikini nsaba genda kwerongoosaako oba bebe njagala kugulayo kagoye kapya nakulaga nti yetafaayo nagenda wala video giweka like osubscribing olikinge osharing osobole okuyiga emboozi eri mu kisenge twogera ku love moment gwoyina ali eyo wetwogera love moment nga togitegedde ogera ku bigambo bino wammanga omukyala ali romantic omukyala ali so sweet omukyala omuyonjo omukyala alabika obulungi omukyala atabwatuka bannanga basajja tebagala nnyo bakyala ate era tuba tubayigiriza ku mukyala engeri gy'olina okukwatamu omwami wo ng'oli mu maka oba olina kukwata bulungi omwami waliyo omukyala ali maka eyo omusajja yakuwasa n'okwata akapale ak'omunda ak'omwana n'okateeka ku mutwe kati awomba ndi mufumbo kati mba munaamanya dde nti ndi mufumbo nga sitadde kapale ku mutwe okolerera bbaawo yoyoyoyokati nti bba wange bw'aba yansiima dda nga yansiima siraba nsonga lwaki mba ate nneteekako lipstick mba ate nneteekako obukowekowe mba ate nteekako biki ene wekinyinza okukolako nti oba kusiba kaviiri kapya kweyonja mubiringa nze omukazi ne siraba lwaki mba nneeteekako ebyo byonna ebintu bino simanya bukowekowe kuteekako njala mpanvu yomba sina nsonga lwaki mba biteeka tebanagamba ku bukowekowe otwogera ku mukyala atuukiridde akolera bba ebyayagala akola ebintu wano wammanga okweyongeza omuntu abakyala mugenda ne muyonja eddiiro neweerabira ekisenge omukono gw'amaka omutuufu ogufuga obufumbo kiba kisenge omukyala ozadde omwana omusajja amukuzaddemu ng'omutadde ku buliri omukyala oyo walese omwana ku buliri omwana afuseeko bawo agenda kuddasanga ekipapi ku buliri banaye twogera ku maka ebintu bingi ebifuga obufumbo omukyala neakozesa enkumbi ya bba n'amala ogirongooseza bulungi omwami n'agisuula mu obadde okimanyi nti ennaku zino tebakyakozesa nkumbi bakozesa kimwana nze ennaku zino olaba abasinga bakozesa zitawulo zibensi zibanaabisa oli n'amala okweggalamu ne najjayo tawulo gyebadde gye yesiimuza ng'anaaba ne gyesiimuula ne batambula nemunaagenda n'anaabako bibye n'avaawo nze simanyi nti oba wakyaliyo n'enkumbi anyways nkuze kutuuka wano simanyi n'akumbi efaanana eyo love moment wetwogera ku nkumbi twogera ku bintu ebitasikambula basajja tetuli mu loogi kati tuli ku bakyala abewaka mukyala owewaka tolina nsonga lwaki weetaaga ttawero weetaaga enkumbi mu kisenge ziba enkumbi nnya nesenga enkumbi ezo nizo njagala ozina ebikulu mundabe zifaanana zite ziba enkumbi nnya omukyala waba n'enkumbi omukyala waba n'enkumbi tuba n'amazigaffe mu folasika agalongoosa omwana oyo ye mukyala owaka ebintu bye mwakola ng'omusajja akukwana abakyala omutuuka mu bufumbo mubyerabira n'oddira ttawero n'ogikwata n'ogisanguza omwana w'abendi akasolo bannanga omukira ogwo gwekanganaba ennaku zino bye bakozesa yensonga lwaki tebabaddira aye kati ttawulo kati ate ttawulo yeba yakuleeta okusooka nanti yensonga lwaki akulya n'akuleka era nze bakomawo akomaleeta ttawulo era tumala okulya n'okozesa ttawulo ne tukozesa ttawulo era nenkya nodda obadde okimanyi nti abamu bakomawo lwanaakola tyanga tayinanaakola nti ani abamugaanya okgenda wamabama aba alina ensonga lwaki akuwamu abakyala abali eyo ntwogera ku bakyala bafumbo bingi bye mulina okukyusa mu bamaama abasajja balimu okwettanira abakyala b'ebbali ate abakyala bano ab'ebbali babawubya kati leka akugamba wano sooka owulirise
leka tunyonyola abakyala bano ekintu kino bakitegeere bulungi. Omukyala yenna ali wabwera agga nti nze omwami wange mubabule yamuvuma webadda mu kisenge si bwe bakola afukamira agonda n'olulimi n'alunyikizagwenodeeri n'omuvuma nga muno yakugambye sabula omembweyo ate bayitaleka nkukulira kino ekintu oba ndaba nnyo firimu ze Nigeria okimanyi abantu abasinga okukola ebyo ebintu nakugamba bba wange mukola kino zituka ne mukola kiri bwe bakugoba ate yadda mumaka bebabeerawo mubitiibwa yabagalwa nsogende kubala nsonga omwami agula ettooke ekitegeera naye nga ekituufu kyennyini kiri nti omukyala nga bakuwasizza n'otuuka mumaka kola ekyo kyolina okukola ate musajja bwakumma ssente nze sijja kugenda kukyuka mbu nkyuka lwa musajja omusajja tankyusa senga okimanya ekyo nze omusajja tankyusa sikyuka lwa musajja nkyuka lwakuba njagadde okkyuka anti waliwo omusajja n'okuba nga wansanga nyambala gange nyambala omumini wange ekimu kyange nkikola nga nze wenna okyekolera nga nze ate gwe nojja n'otandika mbu nedda nze saagala okole kino njagala okole kiri saagala oyambale bwoti njagala oyambale bwoti naye te ngamba okwambala nga bw'oyagala ye tulina tompangayo wadde ebyo ebigula olugoye ate wabikuwa togera ku basajja babatuukiza ebivunanyizibwa bwabwe nga si bonna nti babituukiriza bangi ababituukiriza tebaliyo ennaku zino guno omwaka senga baali tebaliyo n'emikolo tegyandibaddewo mu ggwanga bakola mikolo kwerabisa obadde okimanyi nti abamubaga ne bayanjula ne batwala ebintu ebyo just kulaga abantu nti baleese we badde ebbali babizaayo kambuuza waliyo omukyala tayagala kwerabisa nti bamwanjute anti era ebintu bamala ne babizaayo ku kikumi bameka bazaayo abasinga oli naleeta emmotoka kulaga abantu nti ndese emmotoka ne baddako n'akapandika erinnya lyo ne baddeyo ne bakakwabulako ne bazaayo emmotoka mwetugenda mu love moment mbawa kintu ekyo kyemuteekedde obulya mu love moment love moment kukwata munna obulungi love moment kuwa munna ekyo kyateekeddwamu abakyala babawa abakyala babanjula abakyala babawasa abakyala bakkakkana eri abaami baabwe ekisenga leka nkugambe ali babusajja b'ennaku zino ne bukkakkana n'omukomba nga buli kaseera wakomyewo otomunaaza nogenda n'omunaaza ku mugongo n'omuyiira ki n'omulabirira n'omubudaabuda bebi nakomekereza ayenza owadde okimanyi anti ayenda naye amala n'akomawo anti yakulonda mu bangi ogenda kudda naye ate ogenda kundeetera ebirwadde tukyalina ensonga nyingi okutuuza abaana baffe ab'obuwala abaana ab'obuwala bangi abawanyagavu abakakkanyadde abawaganyala naye twagala tulongoose ensonga eno naye ate era abaana abawala bagenda abaana abawala bagenda okukakanyala basajja be babireeta anti woba okyayagala okukakanyala sigalira ddala wabweru tofumbe anti kati kyo kankubuulira abasajja bano be batuleetera okukakanyala ne tufuuka nti tuli battabu omusajja agenda kujja onkwana we nga tondabirira ngende nfuneyo omulala mbe nga mpita ayiteyo mu bukuubo nfuneyo omwana w'abandi ampaani atandikaneko okunjiwako omudidimu gw'essente andage kye bayita laavu okitegeera wulira bba wange nzira ewaka gw'ova eri ova mu bwenzibwo bwe bugambako obogoka bobogosi toyina budde bwange kati maama nange bwenfunayo akaana k'abandi akamubadde mukimanyi nti abasajja bo batwagala obadde okimanyi nti abasajja bo batwagala tebalina kye batwagaza nga batwagalaebyo byoli mukukolera byoli mukuwaganyala gwe otuma bbawanedda siga ngenda okikola okubeerwa bwentyo nti ogenda kunsanga lunumu ogenda kunsanga nga ndi mukazi muwombe teriiyo musajja kino kiddamu tuli ku love moment teriiyo musajja atayenda anti abasajja naye genda wati nze nandyagadde omusajja wange ayende naye nga tandaze naye gweogenda muleetera okukulaga lwansonga akomyewo omufukamiza okuwasekamalafukamira anti nange bwanandaga nti tanfaako nafunayo olwana lwabandi oluto olulenzi lutandiko zinfukirira nange nkulage nti munnange musajja wattu si kyalina buddebwo oba oyagala oba toyagala obaonkoze otya kasiteri wagenda beerayo ampembe awembejja ampitaka bebi wootaliiwo waliwo agenda okumpitaka bebi mungaye bebi njagala kini ndagala iphone agimpe negwe nga tulina kyombaokimanyi okkirizibwa okuva mu bufumbo bwemusajja nogenda okugulya iphone n'ofumbirwa sijja kgenda nja sigalawo lwaki oba osigalawo kuba nanti nange kyonkola kyenkukola
tukyalina nobunene naye nga tebwerabira kusubscribinga. Lwaki nkujukiza ku subscribinga? Osobole okuba ng'otegeera emboozi yaffe gye tukuweereza, ogenda kuba ng'oyigiramu, ogenda kuba ng'oteekebwateekebwa. Ky'otakola tugenda kuba tukuyambako. Osobola okuba ng'okikola otereza amakaago, ate teweerabira nti wookoona mukadde. Osobola okuba nga buli kyetuteekayo era okiraba. Akiraba bulungi kakikuti. Ate era nga bannanga abakazi abafumbo mwenna, nzirika mbabuulire kano, omusajja bw'akuteekako embeera naawe gimuteekeko mu kitiibwa, oba obufumbo bujja ttambula. Okimanyi obufumbo obulimu empi n'emigo bwe businga ottambula. Nsembyanekanongambagamba abaana bange abobuwala temwerabira kyembagamba mukwata ekyo, anaakikwata agenda kuba nga kimutambulya bulungi. Amaka gonna agalimu okuvuganya nti omwami yasinga oba omukyala yasinga, Jehova ne gye bujja omusajja abeera waggulu wa mukyala. Beera mukakamu, beera mwetowaze, beera mwesimbu. Ebyo byeweegomba mu kamera nti gundi ba mwanjute oba bakyadde bagenda kuba nga bakyala ewuno. Mikwano gyange, baana bange ab'obuwala, baganda bange, mbagamba ekigambo kino nga nsembya nga nkibagamba nga senga mbasaaliza. Teweerabira kuyisa musajja wo bulungi, gwakoye obufumbo ng'omusajja wo yakuwasa. Genda ewasenga oba ewa taata ogambe taata nnemeddwa mu ekiti kuba baganda baffe babasse, babasola okuba nti mweyisa mu mbira. Obwenzi tebukola mu maka. Naawe omusajja ng'okikola, fuba okulanga okweka mwana waabe, ndibagenda kutta oba gwe omutte. Sembye nze nsinga mbasaaliza. Teweerabira kusubscribinga, likinga, sharinga, tusobola okuba nga tutambula ffenna. Katukwana ebidi eddako. Akasembayo, bannange abakyala mwenna, abakyala abali eyo, nga gw'olaba, kale nga senga wagambye nti be banjudde ne mulaba ku TV ng'oli bamukyazizza bamwanjudde. By the way, ebyo ebintu ebisinga mubiraba nti babireeta ku ma TV ne baleeta ebintu bingi bingi, mubadde mukimanyi nti ebimubabizaayo. Kati munaye teweegomba, teweegomba kuteeka musajja wo ku pressure nti mwami nyanjula nyanjula. Akaseera bwe kalituuka, bajja kwanjula. Sigadde nze teopista.